muyidien kakati mwana mwalo no Cindy Cinderella Sanyu tuli sponsored by Darren Soto Record Counter by the way chawa the massive mtaro chosen back bachi kubye kakati mwana mwalo no Cindy abadenga mumulabe nako zina de story imbeyai ne shiba tetambula bulungi copy kati jealous ne bidala mubimanye bili yao omchalo longa bulijo tawumula yaberanga okubako okusosonkereza buli kasera bako na gambo kakasuka kuno yavudeo na gamba shiba nti ye muchala wa manyi te pankirwako era ne yewa nechitibwa ekitibwa kya kalesi kalesi ekigambo kalesi zigambye kalesula ngambye kalesi wachogede obi neche echo ekigambo kalesi kino kigambo kiwanvu kitike bya fobi bingi kijja bigenda muni amakuru gacho mu bufunze kalesi is like a queen abanga n'abachala abatero kula filimu zo Gods of Throne ba kalesi mwe basangibwa ba warlord yabo amanya ko kigavi biwanvu kati yagambye kalesi Silivu zaabano, ndira sana okuwebwa ekitiibwa. Namaliza nga shiba, ne vinka, abayise little fingers. Omuntu okuyita little finger. Obakano. Little finger. Ndi balina omuwa ekitiibwa. Ndi ye kirasi nene. She's a kalesi, of course. She's a queen. You know. Ate kati ekitiibwa kyoba king, ogasseeko n'obwa queen. Sindiyo twagaza kyo. Okitegeera. So, ono omukyala, okujjako nga Jeff ne TNS muvude ne mukiriza bato. Otherwise, ono omukyala ye tajja kuba powa. Ajja kusigala nga batabukira kitegeera. Kuba there is something she's feeling. Awulira nga kino kino akisobola n'okusinga kya kyemulowooza. Ye mukyala Cindy akayimba kamfukira akayimba mwaka tabukira temwaka agala by the way mwe mikwano gye. Akayimba jealous ne kali akala ke yayimbirako kibansulo ku mimwa. Temwaka agadde. But, utogera team Cindy yongeddeko omuzannyo omulala yegatiddwako Spice Diana yakubya akayimba birungo nga kigambye akayimba ako kawulira kavudde mu copycat. You know, that is the case with Cindy. Nkola Edgar Wycliffe sali ku kamera abako kubikwasaganya. Yeah.